Chagulanyi Senta Mulobati Bob wan his excellence mukama fe ate azemu okuswaza omukulu eyita segwanwe Masaka Mathasi Mpuga Nsamba. Tujukira bulungi weekend yennyini omukulu Mathasi Mpuga Nsamba yadimiriza akakiiko kwa Kunga mu bitundu ebye Masaka ngalowooza ye Kabaka waayo ye King waayo era bwatyo nayimiriza abakulu abamuhungu atereza kibiina naye agali mu nkubo gagamba nti omukulu ono yabadde ayina bibye biyisizaawo era ngaayagala kuggyako manyi ga his excellence Chagulanyi Senta Mulobati Bob Wine agafunze mu ngalo ze naye pulezidenti amulabuukidde n'agamba nedda ono alaba gy'alaga era bwatyo Chagulanyi Senta Mulobati Bob Wine elected president of Uganda ensonga akedde gikolera ku ddala muganda wange mukwano gwange kyennyinza okugamba nti Chagulanyi Senta Mulobati Bob Wine president waffe president w'eggwanga lino alimbitundu ebya Masaka era ng'ono agamba nti Mathasi Mpuga Nsamba taina buyinza bonna bugamba nti ayimiriza akakiiko ka Kunga kubanga si ye yakateekawo bananga abantu abamu bafuuse ekizibu abantu abamu bayitidde okwewa eddembe abantu bano bwetutabagambye ng'obudde bukyali naddala bano abantu abava mu DP block bagenda tufuukira ekizibu abantu bagenda tuuka nga tebawulira pulezidenti waffe tujjukira bulungi era waliwo Mathasi Mpuga Nsamba ono mwennyininnyini lwe yavaayo n'awakanya amateeka agaali gayisiddwa ekibiina kyaffe ekya National Party platform. Nitugamba atuwa Mathasi Mpuga Nsamba abaddeki muganda wange mukwano gwange tabikomeza era nakati muganda wange nyongera kujjukisa nti biyakola ate abizemu galowooza nti bannayuganda tetulaba galowooza bannayuganda tetutegeera galowooza bannayuganda tebalina buyinza bonna busobola kweyimukiramu nebirwanako Mathasi Mpuga Nsamba mukama ffe twongera okujjukiza nti munnange ffe b'oli mu kuzannyirako abantu abasinga bali mu situage eno baluuzinze abantu baabwe baluuzinze abaana baabwe baluuzinze buli kimu olwa situage eno gwe owulira nga Museveni yakusembeza n'akuleeta n'akutereeza era owulira nga buli kimu kiri fayini it's okay tetukuyinaako buzibu naye w'ekibiina kyaffe ne implementation zeki implementinga ziwe ekitiibwa tewali akugamba nti ki naye tukooye akamanyiiro ne jogo Mathasi Mpuga Nsamba oba kujja ku bwalid of opposition nali mmanyi nti onaye kuva mu tooki n'otunulamu naye munnange era tewekubye mu tooki otandisa okulaga obuyisa bwo otandisa okulaga ebigendererwa byo otandisa okulaga buli kimu naye tukugamba nti tukulaba byonna by'okola twongere okujjukiza nti tukulaba ate era tukutaddeko eriisa ejjogi tulowooza nti tubiraba bulabi ne tusirika tewali agenda kusirikira kwene ensonga tukoye jobuli tukoye akamanyiro weefudde naggwano weefudde buli kimu weefudde nti gwe ayina si ku ggwanga lino era gwe kirimanyi w'eggwanga lino naye ng'eno okukuta ne Museveni tubalabye bamawute tubalaba bamawutu balaba nammwe tubalaba temulowooza nti mmwe tetubalaba bye mukola mwena tubamanyi mwena abakolera Museveni tubamanyi tongeretoliddeko bitegeera weebaza gavumenti okukukkiriza okusaba tewaliridde emitwe gino emikalu endiga nazo ne zikuba engalo musumba n'amaliriza n'abagamba muleete ebiweebwayo era nammwe ne mubiwaayo naye leero omusumba si yeyandeese omusajja eyandeese bamuyita Mpuga de Mapuga Mpuga de Mapuga yeefudde ekirala wali eri muki mu nsi Masaka Mpuga de Mapuga ayonoonye buli kimu buli wamu ayonoonawo buli wamu ayonoonawo Mpuga de Mapuga baatandikiddewo okukaayanira ebifo osegera leka mbabuulireko bantu mmwe era mukitegeere kino naddala gwe Mpuga de Mapuga mpuliriza bulungi Masaka waliyo ababooda abaasoma Masaka waliyo abatakisi abaasoma Masaka waliyo abalimi abaasoma bonna basobola okutuula w'otudde oba okubeera mu position buli omu gy'alimu ekyo kitegeere okyasobola okudda nga ekifo kyo baakitaddemu owa booda ekyo nkikubuulira Kyagulanyi yatugamba buli omu abeere Kyagulanyi osegedde buli omu abeere Kyagulanyi n'abantu ffe twali mu byakiyaye twali mipiira naffe ne tujja osegedde n'abaana abalala ne bajja n'abalala ne bajja osegera Mpuga de Machi Mpuga de Mapuga yetu yayina okutuulira
agenda kutuulira ogana activism Museveni ekisobolo mujjako activism kati gobo jano laganti ofisi yo eina nyo mugaso kusinga activism muganda wangi byoyogerako bato bimanyi muganda wangi NUP si chibina chaba dictator echo kitegeere NUP teringanga Museveni government ya Museveni ti Museveni yafuga ne tapu joine waka NUP mu NUP buli institution eri independent ako kategeere buli institution mu NUP eri independent buli goba wa officer ino buvunanyizibwa no buyinza ku office ye tomalaga veri mboloku bagwe mpuga de mapuga mbogenda kujja ogambe tikati gwe imirira gwe kati tokola ebyo biri mu government ya Museveni mbuzinga jo yagala okulaga oyagala kutandika kutujamize ogendenga oyinako we kwasiza mbuzinga cho yagala okola mbuzingo yagala kukola chi kugenda ngo inaku chewe kwasiza ndi abeyo bankoze bwe bati kubanga sikutegera usegera lwacha to yingirira abalala lwacho yingirira abalala aba abana bali mu office obo chagulanye yabaletera okwekkiririzamu nabagamba nti buli omwaso bolufuka chagulanye aba abana ne batandika okwekkiririzamu era bakola nnyo okumekinga shua nti bakola ki babeera n'omugaso kugwanga lyabwe kati goze oyagalo bapruvinga nti bali useless oyagalo bapruvinga nti tebalina ki tebalina ki bagattako naye nga bebasingo za nyalole nene nnyo n'okusinga gwe mpuga ekyo kitegeere tugenda kukusojja tubeere ng'abatume naye nga tukozesezza bwongo bwaffe osegera mwe mutuwe ensongezi basamira osegera nze kyovola basagala muntu assa munne wansi kaberenga oli akomentinga kabere komenta sagala muntu yenna averi namuteeka wansi era buli omumba njagala bamugambe mu bitiibwa kubanga abantu abo balina ebyokkola bingi fokasi zaabo ziteeka kuki kubigenda maaso mu ggwanga lyabwe ebyokkola bingi bye baleka bwasalawo najja soko muwe kitiibwa olwekyo then omubuulire ng'omuwadde ekitiibwa kye osegedde kati gwe otandika obalowoozesa nti tebalina mugaso botandika obalowoozesa nti oba osanga gwe okola ennyo gw'olina omugaso gwe waakabi ye gwe buli kimu then oba okibajjamu ate nga Museveni yekyafuba afuba okulaba nga abalala bakivaamu kyagulanye asigale mu bbanga yekka osegedde nti kyagulanye buli waasigala mu bbanga yekka taba na maanyi abantu bonna nga bafokasinze ku birala osegedde ekyo kye bakola bagezaako mutta ne kibalema kati ssaawa zino bakimanyi okumutta baba bagenze mu buzibu kati balina muzannya geemu ya kumuggyako bamugoberera osegera kumuggyako bamugoberera kubanga baakitegeera tagenda kuva ku yondaaye oyo kyagulanye tagenda kuva ku yondaaye agenda vaawo nga Museveni avuddewo ekyo mukibabuulira kati baakitegeera kati banoonya engeri y'omunafu yamu batya batuma bano bampuuga abaana abagoberera kyagulanya abamukkiririzaamu batandika tabula bakole obukundi mu kibiina osegera ekibiina bakikolemu obukundi bwe bamala okikolamu obukundi ng'abaana abalala beekyawa ng'abalala bagamba nti ebyo twabivaamu byabo abalala bakola batya olwo Museveni yoba omuwadde waazi tetugenda kikkiriza mpuuga de mapuuga tetugenda kukikkiriza ali eri ayonoona buli kamu buli wabeera buli wowulira mpuuga buli wowulira mpuuga buli wowulira mpuuga ye gwe mubaka wekamu NUP tetukitegeera ye gwe ayina omugaso wekka tetukitegeera gundi gwe oli mutume twayogera ku nsobi ze emabega butiimu bwe ne butuwogganira anti mwe muve kubali hihi ate bali ku ground hihi ate abatwe twesiga ababaka baffe tubawe chansi babono bakiseka be batutabula kati wuyo akola biki mpuga akola biki ngenda kusojja mpuga buliwenzisa kumukka nga nzijukira nti ne mpuga jali kubanga mpuga toyina kubeera wawo awo ffe twetaagawo bantu balina birowoozo bijjako Museveni omuntu yenna alina ebirowoozo ebijjako Museveni buli mwana agatta eddoboozi lye buli mwana ateeka ettaffaali ku nkyukakyuka alina oweebwa ekitiibwa kati gwe bw'otandika okubakubamu amaaso bayisaamu amaaso ng'olwokuba gw'oli mu pozisoni nnene baakuwa ekifo kati gw'oli mukulu
kati gwo salawo kati bo basiru si basiru mukama wange tebanabera ko basiru tebanabera ko basiru echo nchikubulira mugenda tujemize mutulese nkubulira mutulese mugenda tujemize so vola nze nabagamba nze ndi wa people power antwala aliyogu chagulanyi abalala bonna tuina kubeera wansi wa chagulanyi nze ndi wa people power nchogera lunwe tuli wansi wa muntu ogu atutwala aliyogu abalala bonna banene nemu abeyita abanene Museveni ajja kuwe sente okozese position iyo mbojembo yeze gundi otandika okutabula tabula tukuleke mbolokuba oli munene oyina position mugama wange mukama wange nga tuhayogere ebibi bya Mpuga bye amanyanga ge yakolera mu parliament abantu nga batu asamira wano abamu ne batu chayira naddala eh ne batukolera zi video ne batuvuma Nenga tulabye kati mucha asobola okujjo tugamba nti banaye kisekanso nyiwa ebyenali nkwogerera byali bifu ochadda tochadda ensonya wobogenda zifula busungu mucha asobola okudda okuganda owaye kiseka nali kukutte bubi naye munaye ochasobola okudda ensonyi mugenda zifulirira ddala busungu mugezaako kunoonya kulabanga kiseka kiseka agudda atya eh Chiseka agudati. Abamu banonya dayuni follow zae ba chiseka. Mujia zifu nanga Museveni avudeku. Nga Museveni achariko. Nga Museveni achariko. Pozi bankube sasi. Echo nchibabu ulira. Dayuni follow ya. Oboro uza malaga buka bubusi nenzija. Uza malaga buka bubusi. Tubane vienja ulono. Uchisegedi. Wadefena tuwe tunuzamu masimu. Echo mchitegele. Wabawe nja ulo muko. Oluse nkola zevi ntu zezi tugobele za avantu. Pantu nipa tugobele la. Wankola za avantu vya. Fena tukena na muye. Musima nye abanji jiba kubile ngaro. Never. Ever mbeda kuchitu. Na abali bata kuba ngaro bali da. Nipaka wawayo msaji ya limutufu. Ya. Oba nsigande wogu. Oba aba. Oba tulimukaga. Tujia kuwe emundu. Feka. As long as tuliba tofu. Chonchibabu ulida. Muloza mamalaga. Batukove. Mwe. Muloza chiseka veri na asinika businisimanyu. Elebe bie mubeira mweyo. Kubu tikitoko wa mwe. Nemutandika. Hajori. Views zimu waga. Nunga views gurachito zifuna. Zifune angu. Bagula. Waluona bagula wanu. Mugene na mwe mugule mfune ku views. Osegede. Osegede. Waluna abazigula. Ne following bazigula. Gendo ogule following. Na wafune views. Wezibaze zikuruma. Osegede. Babera o nebali inda chiseka chayo gerako. Mbobali okeba jenga aba ina lula. Mbukati wano chiseka wasese bubi. Wano wabateto ina koseka. Wano chiseka wakorode bubi. Wabade tolina korona. Ati oyogera ko mpola. Mwanti. Lwacho oyogera mwotu. Bibalinde vyo. Osegede. Bibalinde temuina buongo wa mwebuli independent. Buongo wa mwebuli independent. Temulooza vya mwe. Eh? Tebalooza. Sima njine tu wake nsumbu wa mwano ku TikTok. Soko mbuli. Famazima tugenda kugogera. Osegede. Okategede. Era ababeera ku mazima. Bwe banabiteeka mu bwongo bwabwe ne babisengejja nga bimakinga sense bajja tugoberera. Osegede. Bajja biwuliriza kubanga betubuulira tetubuulira nte. Tetugamba nte. Olaba nente tosobola malaga jigobera muliro. Negendayo. Naye jakaya negamba kati abantu. Muloza tubuulira nte. Kati waluono omuvubuka eyakomyewo mbu abyogera ngaffe. Ono simanyi sami. Mbu akomyewo. Eyakola ne supu. Yakola ne chibina bakita supu. Chigaba butwa. Navuma president waffe. Kati yakomyewo n'omuliro gw'amaanyi nnyo. Mbu abalaga. Umanyiba na Uganda mwera bida. Oh.
mbukati namwe mutandike wama. Deni oruda kadde mu abasamire era muyombe mugenda yomba pakadi waliwo abantu bemuino zira ne muga oyo tumulekewo oyo yetu amuta tumulekeje tumulese tacha ina byatugamba osegede okategede bantu banja bayina emimwa osegera abana banji bayina content omulungi lwakubate muba wa matu muyitako bayite era nze nabatega nayite eri mu relationship Nenzi janga nkubirira neyogeze byekisiru nga bagoberera nga tebamanyi kyenzimba nzeri nayitayo nayitayo buyisi namanya abantu okukuwa abantu okukuwa amato oyina kukola ki oyina obu twayite eri netujanga tukubirira mu relationship Paka netugukira wano wevu. Nze namanya. Abana banji baina content omulungi. Baina obwongo. Ba reasoning. Naye olia aita obu isi na amu itako. Naye kati ono watunulira video ya chiseka. Chiseka ya kula kuku video. Ya kasabuni. Akasabuni. Ah, nguru wauli viza. Kubanga chiseka amulabi debanga. Kumbe kaya kasabuni karika musika busisi. Kwa itelera mulai ni ngeenda kuleta. Kati wali mutageti. Nse naba kunganya. Nse manyenge liche naba kunganya. Abando wa mutu. Abando wa mumu liyeo mutu nyigira buereri. Olumu vietaka mchasi mkodio mutu notonu. No iya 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 mpola mpola au. Ah, no buluku kila mubu buluku kizi. Nipaka eh. Atona abadde mu relationship nga buli live gyakola ya love ate chichi kumbe nabate gattala ngensenene eri nalimba te gattala bampitanga kojja ku TikTok kojja nganze manye bya relationship kojja Mwe gwe kumbe erinze eribali eri waliyo butala eno waliyo pipa kati bali mu pipa Gwe nayenga ebintu byangu nnyo abaana banji bayina amagezi eyo mugana buganyi bawa matu segera mwagala be mumanyi be mulabisiza amaaso ebbanga abantu bakyali eyo abayina amagezi bambi mukyayina eri enkola ne ba politician mwagala bali be mulabidde ebbanga Ni wababa da akola manyanga. Wakola ya katufu nga muwaga. Nga mumuongela supporti. Nga akula, nga akula, nga akula. Nga yonona, nga mukaba. Wachimu, wachi temutegira. Temutegira bulungi. Abantu waba mumu wazire. Mubagambe kwa hae vya fetobi ogera ko. Kubanga abantu banji beya ambisa linyari ya chagulanye. Kasawa awoleleza kuchagulanye. Ngoro bambi bana Uganda bagamba. Awoleleza bambi chagulanye wafi. Nga bunaba duka. Nga bagenda bagoberera kumbe bagenda okubayiwa waite emyezi esatu nga yenyini abadde akuba ate abadde awaana ate yakuba ate era nga mukaaba osegera musitule ku baana abalala gye bali eyo following bu following n'omuwakka follow n'osanga omwana nga ayogera ku nkyukakyuka n'oteekawo follow yo n'omanya nti gwe ly'ettaffaali lyotaddeko kubanga abantu abasinga batya following Walaba following aloza. Omuntu wabera ne following nene. Mbukati munene. Osegera. Hii kati mujibawa abana bo nabali munchuka chuka. Ayogera kubintu ebya magezi. Uliya postinga kunchuka chuka. Mumuwe follow. Tubawe banji. Osegera. Kekali president ke yagamba. Ndifena tufuke bakyagulanye. Osegera. Nze chovola banze. Urugira gira. Nga platformu njiwa kubana.
jangu na olete birozo byo nga following ba nga bana ba following akoko nga bana bafuna following bafuna following lwakuba waliwo obuyayo obwabayiga buli gwempe nyo platform gwe buyini boxingira ogeola banga amenka menka ukiola mu musajja abadde nga ayogere byamagezi atandise okwogera ebigambo bitategerekeka noga ye unabadde nga ku page yangi osegera webala bakiseka nga alina bateeka yennyo nga baba yini boxingira ogeo okuddamu okubala babali eyo basabula ngaate basabula nkyuka kyuka oluusi nga bali mu bintu babayingiza mu byekisiru bye batategeera osegera kyovola bino ebintu binyuma nnyo ng'olina obwongo obuli independent nga tojja kugoberera bino mu kiseka yayogedde bwati wabula ebigambo kiseka byanaakugamba biteeke mu matugo obiteeke mu bwongo bwo obwongo bwo bubisengeje obiba bimakinga sense bitwale obiba temimakinga sense lekaawo segera naye ebyo byokuwulira mugundi yayogedde mukati naawe otutte gundi yayogedde mukati naawe otutte gyolaba abantu abangi gyodduka gyolaba abantu abangi gyolowooza ewali awatuufu wano ku midiya waliwo bw akawunti ng'emitwalo ebiri nga bonna buli feeke nga bwa Museveni ba SFC be babuddukanya balina ekiyumba kiri awo mu kibuga bakindagirira lwakuba nakiwandiika wano ku ssimu ekiyumba kikalina namba bakeera kukola nga wonoogaa nti ogenda kukola mu ofiisi olutuuka nga beggalira babeera ku midiya wano kiseka ayogedde ki yeekolera ayogedde ki lumbu yayogedde ki simanyi gwe nabasa ayogedde ki asimu ayogedde ki osegera buli omu nga batandika kuvunza webala bayakola ensobi gwe bawaana ennyo kati gw'ogenda olaba ensobi z'okoze oyina abawagizi bangi nga n'enkyopama bino ebyaliitojjo liitojjo mu fake account bwagenda ne bumuteekako yasooka n'akola ensobi ogwasooka mu fake account ne bumuyiikira tiimu liitojjo n'enkeera n'apamira ddala enkeera yaddukala buto kati ali eyo yeekwese osegedde bo bakola ogwo gwakusuula bannaabwe we balaba akoze ensobi nga bamuyiikira wamma oli mutuufu posti esooka ebeerako you are right I'm team you nga n'enkyojja Juliana yakola ensobi bwe yadda yeetonda wadde okwetonda kwe kwalimuko kapulaidi naye waakiri kwali okulaba yagamba buno obugundi obumpaga bwe bwoti obwawagana omuvubuka wamuwe bikoola you are right oli mutuufu tebakugira anirule top 10 nga nawe owaga ogenda okunzika ng'owagira mu nnyanja wansi ate weetisse kyuma tosobola kuwuga kuvaayo nze nkubuulira kubanga bo we balengerayo omuntu alina influence gavumenti bw'erengerayo omuntu alina influence wakiri beera ne influence yo naye nga toyina se nga bw'oyogera abantu tebakuwulira naye buli wobeera ne influence gavumenti eba ekweraliikirira wanudde oyinza okukola statement egenda okuleetera gavumenti eyo okuvaako kati bo bakukuba mangu ekigo osegedde bakutuma olwanyise kyagulanyi baba bakimanyi nti tomusobola baba bakimanyi tolina kyogenda kukyusa baba baagala kukuba gwe naye era embuzi osanga ezze se David Lutalo nga naye wuuyo anti temubeera mu byabufuzi bitwawula yawula kubanga baba bakimanyi nti lumu Lutalo aliyogera eddoboozi lye ne ligatta ku lyakyagulanyi gavumenti egenda beera mu buki Museveni agenda beera mu buzibu bw'amaanyi nnyo kati bo bagira Lutalo ne bamugaga oli kanyama abakazi bonna bakuwagira oyo Kyagulanyi tamumanyi ate bikibiki nganaawe Lutalo bakuwaayo akasente nga bakugamba ebivuluka tubisasule nga bakugamba ate ng'osirise kolayo kyokola nganaawe Lutalo oleete ntwe anti bannabyabufuzi abazze okututabulatabula todda osegedde awo oba todda osegedde oba todda ekyo nkikubuulira gwe baba bamaze okukola ki ogw'omugugu gavumenti eba emaze ogwejjako Museveni aba amaze ogwejjako olina influence abantu bakugoberera lumu olikola statement erikola ki osegera gwe baba bamaze okukola ki okukwejjako kati bwe batyo bakola okategedde
Bweba tiwe bakola. Ah, nebi bakola ne musuza. Musuza na katiji. Na yele mawancha ila musuza. Kufalenta ino bange mbele na chifana nyicho lema. Obele mwagaluwa wange kuolu. Wancha ila musuza. Oba ndi kuwacho lwecho. Na kati ya chafu jira nsiko marusu. O msaje. Oba lema nkuwechi. Ah, kasaja teka chayala. Kuka lema ya tuza njira pati nene nyo. Lema ya tuza njira lolo nene nyo. Senga bali babidi. Juki na chileri amaso ke chimozola. Chimozoleri iso ngabali ne musuza. Tuwali njize nyo. Tuwali njize nyo. Na ye chobali batu tasa. Engeri chechima nyevi okurumia. Tuwali karaka senga musuza. Nga chiyeri chimozola maso. Chari tunyizi zanyo. Lema wancha ila musuza. Walai. Era kweno valentine. Nenda kubera nechifana nicho. Gwo gendo kubera valentine wange. Kweno valentine jetu genda mo. Lema. Wanko leda vienja gala. Hmm? Echane chopaleta na ochimanyi. Chimozole viso. Gwe nenga chemba gama mchitegera Mpuga alieri atutabula usegera ali Masaka atabula tabula engeri government Museveni jemuwa sente nyi toyanziza nnyo muganda fetch sika umalu nokusomesa kukusomeseza tusimi nnyo Masaka Mpuga Nsamba wetu nulemu. Masaka Mpuga Nsamba wekuwe mutochi. Masaka Mpuga Nsamba manyaswage nefridimu abana begwanga. Masaka Mpuga Nsamba tuongele kujukiza mukama wafe. Nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi elected president of Uganda. President w'abantu, president w'egwanga lino. President egwanga gulitu nulidi. President bana Uganda kutuina mwesubi. President yeja okubaawo kulwa bana Uganda. Tukusaba mukama waffe weetunule munga gwe omuntu. Omanyi bye oyagala era omanyi nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi elected President of Uganda. Ye President w'eggwanga lino. Era by'oba okola byonna manya musoge ne mufiriddemu abaana b'eggwanga. Mufiriddemu abantu. Mufiride mba na Uganda. Ubikole, ubimaleyo. Tuongelo kujukiza nti. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi elected president of Uganda. Ajakula vyonna ekisoboka. Kulabanga tola Uganda eno maso.